gamwana mulen bradbabbabab nga muyizi wali ku st josephs nagalama era nga akolacontent nga otentwasi tabuwli kumukutu gwa tiktok nga omukulu oyo bradnbab nga leero walioobufananyi obadde butambula olovasocia media nga bwataddeyo nga dda ku somero omwana oyo bradbab ngaali musimiya thre omwanamulenzi oyo etwagala okwagaliza ebisinga ngozeyo ku somero nga bwat wazeyo kusomero nyeabasa nagambavidiyo bpadnmwagaa bisinga o tugenda kkwongera okugamba bi ebifuddewo ku mwanamulenzi ono katulabe ntambua akbavayo nawkoakuvdio oba nnyagaosoka okujukiza beera nga osabuscribengakumukutu kati exclusiverug buvidiyo nga bunoojja kubusanga ano kali banange musibe bulungi tubagala nnyo